Obanga wabula yedda kikantono nnyo omukyala n'agenda mu mbeera ze ez'omwezi olunaku lwa lufudde ajja dduliwa naye teyeraliikirira kale enjala ennumye olunaku lwange lwonna omukyala okusiibulukuka olw'okuba nti agenze mu mbeera ze ez'omwezi kyokka kyokka ekyo kiriko embeera kubanga yo ibaada era nga bwe kiri nti singa ate asigala ng'asiibye ate afuna omusango kuba takkirizibwa omukyala okuyimiriza esswala olw'okuba agenze mu mbeera ze ez'omwezi mpeera mpeera njere kubanga ate singa agisaala afuna omusango ebintu by'eddiini tofiirwa tebiringa bizinensi bodde n'ofuna bodde n'ofuna okugyako ng'oleesa empaka katula bantu olunaku abadde abuzeyo just 10 minutes tusibulukuke n'agenda mu periods ne lufa neezi essaawa zasibika lamwamu empeera ate n'oli ajja dduliwa n'ate n'oli bamuwa empeera tofisago kiringa kusoma Quran omusomi wa Quran ye business mu nsi yonna etasaga gwena boga nti ngeze ngenda kukwata Quran n'otuula ntandika okusoma ekwate neegaana n'osomera emyaka 10 neegaana okugenda mu mutwe yonna eryo piriyodi yonna gy'osomera oba ofuna mpeera gwe oge nti bw'osoma tofuna mpeera ye business etasaga oba okutte oba tokutte z'empeera oyo ola buyoozi buli wotula n'osoma ufuna empeera kati omukyala ayina okimanya so si kuddaawo kale olunaku lwange nenyo tebadde nnumye nnyo leero mbadde ndugusizza tugenze kufa era bye bimu n'omwana ayinza okubadde anaatira okumaliriza esswala omwana ajja kunkumula kunkumula wonna kale esswala ngenda kufuna naddabu waaka esswala mbadde ngimaze togaana banno ofunye esswala ezi ne bagenda gikuwamu empeera kati ate wuzwe kuweddeko neeri ne bagenda gikuwamu ki oba ofuna mubufunye ziyadatul khayr ala al khayr oyongera bulungi ku bulungi na